Madenga mbanti mu Quran Allah tabaka ta'ala awana abo abakozesa obwongo bwabwe wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard ne bafumiitiriza ku buyinza bwa Allah butya bwe yatonda eggulu n'ensi. So waliwo abantu nga bo okulaba katugambe Nat Gay World oba program za documentaries eza ebitonde bya Allah ne eno yebera ibada era osobola otuuka ku TV ha otudde ekiro olikuddaako n'olaba nga bataddeko program nga sheikh ali mu kusomesa n'otuula n'osoma ibada olidde okuwuliriza Quran wadde tubimanyi kukisoma ibada okuba n'owesanga nga okulaba obulabi n'okuwuliriza nakyo kifunamu obulungi eyo nno yeddiini yaffe ey'obusiraamu saba Allah tabaaka wataala yenna alina ky'asobola okukola akikole mu mwezi guno asobole okukifunamu naam. Well omuntu omwami ono owookubiri abuuzizza n'agamba nti